Ali Mukalazi, omutuuze w'e Buwoya Eŋŋongwe mu disitulikiti y'e Buikwe, yali mu kusoberwa oluvannyuma lw'abaganda be okumwefuulira. Ono agamba kitaawe nga tannafa aliko ettaka lye yamugabira n'atandika n'okulikozesa, kyokka olwafa banne ne batandika okumusojja. Akaseera bwe katuuka nga bagamba nti eno Nambiru Estate neginali nnimiro eri wansi, baleese wano eno omuntu nti manager, naye n'okulimirayo natandika okungobayo. Ekisinga okumuluma nti n'olumbe lwa kitaawe terunnaba kwabizibwa, naye banne bo batandika dda okwegabanya ebintu. Empapula ze baateekayo nga nze amannya gange tegaliimu, era nga tebantwala nga mwana n'ebintu ebimu ngenda okulaba nga tebiri namu ne mu mpapula ze bakola ze bafayiringa eyo. Agamba yagezezzaako okutuukirira abooluganda lwe bano ne bamutegeeza nga ye bw'atali wa kitaabwe, era ne bamulagira agende ku musaayi. Kusaawa zino kati baŋŋamba nti ngende nkole DNA test, nimbabuuza ngende ngikole DNA test ngikole naani kummwe? Ani kitange kummwe? Agamba kati atambulira mu kutya n'abantu be. Obulamu bwaffe buli mu matigga. Bannange, tusaba buyambi, tusaba buyambi. Embeera si nnungi, tutiisatiisibwa, ffe tebatubalanga bantu. Omu ku batulagiddwa ng'eyali mukwano gw'omugenzi twogeddeko naye n'atutegeeza nga munne bwe yali tannafa bwe yamulaga abaana be bonna nga ne Mukalazi mwali. Era sina kyemmanyi, era nze sikukakasa nti ono mwana wa mukazi oba si, era sikukakasa nti nasa mwana wa mukazi oba si, wabula nze bonna nabamanyi nga ye yennyini. Ono awadde abooluganda bano amagezi okukwatagana okulaba nga bagonjoola ensonga zino. Nabagamba kati nebagamba nti balina okulonda administrator, bamale okutuula bateese, bwe banaaba bamaze okuteesa balabye obulumi. Twogeddeko ne muto wa kitaabwe ku lukomo lw'essimu n'atutegeeza ng'ebya Mukalazi obutaba mwana wa mukulu we ye tabimanyiiko. Tetulina ngeri ki gye tugamba nga ye kennyini talina kyakugambye nti oyo si mwana wange, gy'ogamba nti si mwana wange, okuggyako bo nga ba beneficiaries among their whatever, bo be bamanyi oba byanfuna oba byaki. Okitegeera kyokugamba? Omu ku baana b'omugenzi abagambibwa okugobaganya munnaabwe, mu kwogerako naye atutegeezezza ng'ono bwe bamubuusabuusa okuba omwana wa kitaabwe okutuusa nga bamaze okugenda ku musaayi. Babrothers bange, basisita bange bagamba bamulaba mu bukulu. Kati ekijjawo ekyo kyonna, ne bw'onoogenda mu kooti, ne bw'onoogenda ku poliisi, ne bw'onoogenda wa, bajja kugamba genda okole DNA. Si kyekikijjawo ekyo? Kati kimuzibujja buli awo. Ab'eŋŋanda bangi emaali y'abagenzi ebatabula, abamu ne batandika okulwanagana, ate abalala ne batuuka ne ku sseeritiŋŋana. Teddy Nakaliga, Agafeeyo ku Spark.